igira bannaffe bamanye nti oli bw'abanga ali mu office bw'aba taliiwo agenze ku mirimu emirala emitongole oluusi tuli bantu omuntu ayinza okulwala oba abadde atya office esigale ng'etambula bwe kirina okubeera so si nti kaakati ono bw'aba taliiwo office tetambula. Ne neebaza ne bannange abazze bayimirira ku mazima ne bagaana ensonga eno y'emiliyoni 10,000 ekikyamu ekitategeerekeka. Ffe twasalawo nti kye tugenda okukola ku miliyoni 10,000 zino enkyamu twayisa ekiwandiiko okusookera ddala nga tuvumirira okuwa ababaka miliyoni 10,000 okuva mu classified budget eya State House. Ekyokubiri nga tugamba ffe tuzigaana kubanga ssente zino nkyamu. Ekirala ne tugamba IGG olinze eki okunoonyereza ku nsonga zino. N'ekirala General Museveni nga tumugamba nti kaakati twagala owe accountability eya classified eno eya State House. Baani bewadde ssente ne list gifulumye eggwanga litegeere era na lwaki kubanga ffe tugamba nti miliyoni zino 10,000 nga bwenja okubannyonnyola ziweereddwa ababaka mu bukyamu. Emikono amakya ga leero tuwezezza 72 egy'ababaka ab'opposition abatadde emikono ku kiwandiiko kino nga bagaana ssente zino enkyamu. Lwaki twasayininga? Tugamba okusayininga kulinga kukuba kirayiro. Abantu batulonda nga tunayingira parliament tusooka kukuba kirayiro. Juzi Honorable Nalukoola yakuba ekirayiro nga tannatandika mirimu gye. Abantu yes bakulonda naye oba olina sooka kukuba kirayiro otandika okukakkalabya egigyo. Kakati okuba ekirayiro oba owa obweyamo eri abantu nti nja kubaweereza bulungi emirimu gyange nja gikola bulungi. Weewaawo abantu abamu bakuba ekirayiro naye ne bava ku birayiro bye bakubye. Ekirayiro ekyo kiyamba abantu ne bakujjukiza enkeera nti walayira nti ojja kuweereza bulungi kakati ng'oli mu kubba abantu ng'obayisa bubi wava ku kirayiro kye wakuba. Kakati naffe kino kye twakoze kiringa kuba kirayiro. Ffe tugamba nti nedda ssente zino tuzigaana era ffenna abasayinize kuno tetwazifunye. Kiba kitegeeza nti obujulizi bwe bunaavaayo era obujulizi bungi bukyajja mujja kuba mubulaba. Ng'oli yasayininga naawe naakuba ekirayiro n'agamba nti ze ssente ezo nzigaana nzivumirira era saazijjaayo. Naye ate obujulizi ne buvaayo nga ssente wazifuna. Ojja kuba olina okunnyonnyola abantu lwaki wakuba ekirayiro n'osayininga ng'oli mu kwebuzaabuza. Kiba kitegeeza abataasayininze kubanga mu opposition tuli ababaka abasukka mu 10,000 abamu tebaasayininze. Oba oliawo nga bagamba waayi saagala kwetantala nja kusayininga obujulizi buveeyo ssente nazifuna lwaki mba neesayiningisa. Naye eyasayininga nga yazijjayo obudde bujja kukya bannayuganda bategeere. N'ensonga endala lwaki twagambye nti kaakati katusayininge tusoomooza abo abaagabye ssente zino kubanga gwe yagabye ssente bw'onoolaba omuntu gwe wawa ssente zo nga yatadde omukono ku kiwandiiko kino mwanike vaayo omulabisa ogambe naye gundi namba eno bweti ne bweti ssente wazifuna twazikuwa n'obujulizi buno. Lwaki ate kaakati osayininga ekiwandiiko ng'otuvumirira otuyita ababbi naki? Y'ensonga endala lwaki twagambye tusayininge tusoomooze abo abagaba ssente nti kakati muveeyo. Omuntu yenna bw'abanga yasayininga ng'ate wamuwadde ssente zo vaayo omwanike. Y'ensonga endala lwaki twatadde emikono gino ku kiwandiiko kino. General Museveni yavuddeyo mu bbaluwa gye mwalaba ng'ayomba okusookera ddala yakkiriza ssente zino miliyoni 10,000 zaweebwa ababaka. Teyazeegaana agamba naye kaakati obuzibu bwe yali alina naffe ab'opposition agamba naye mu ab'opposition kati muli ku miliyoni 10,000 muziremeddeko lwaki temwogera ku bino ebirala? Tazeegaana azikkiriza. Naye ekirala kye yagambye nti kati lwaki tetwogera ku bino ebirala simanya ssente eziveeyo ebunaayira ne ziweebwa abantu abamu. Tukusoomooza General Museveni nga ffe bwe twavuddeyo ne twanika ensonga eno ey'emiliyoni 10,000 bw'obanga olina obujulizi ku muntu yenna afuna ssente mu mikono egitali mituufu vaayo omwanike. Mu kifo ky'okwogera ennyo n'owandiika amabaluwa naki kaakati wandika ebbaluwa gy'onoddako okuwandiika ogambe nti ono n'ono baafuna ssente bwe ziti obujulizi buno kye tulindiridde mu kifo ky'okuvaayo nga oyomba buyombi. Naye ekirungi nti miliyoni 10,000 zo teyazigaanye. Of course buli omu kyamanyi nti gavumenti ya Museveni esinga okufuna ssente
okuva mawanga ag'enjawulo. Trump, obukulembeze bwa Trump mu America bwavuddeyo juzi ne butegeeza buli omu nti gavumenti ya Uganda enezeefuna buwanana ku nsonga ez'enjawulo nga mwotadde ne ssente ez'ekisiyaga. Eno gavumenti ya General Museveni. Ate nga twagala accountability ku nsonga ezo. Kuba tebannavaayo na kukyogerako ku byegaana. Ne Trump ne banne abakulembeze ba America baga nti kakati zino ssente twazisazeeko bulijjo Uganda zeefuna. Obutitimbe n'obutitimbe bw'ensimbi okujja okwasaganya ensonga ez'ekisiyaga. Gavumenti etubuulire ssente ezo zaali zaaki exactly era nga zikola ki. Twagala accountability ku nsonga eyo. Ekirala nga bwe tugambye nti miliyoni zino 10 zaaweebwa okusookera ddala okwebaza ababaka okuyisa coffee bill. Mwalaba twagirimu ne bakuba ne bajjako amataala bannamawulire ne babasiba wansi eri mu conference hall n'ebirala ne bakola effujjo erya buli kika. N'okutegeka ababaka okubateekateeka nti ennongoosereza mu UPDF Act bw'enaaba ezze bagiyise mu bwangu okulaba nti abantu ba bulijjo basigala nga bakaligibwa kooti z'amagye. Era twali twakamala okwogera ebintu ebyo ne tufuna information eri public kuba n'amabaluwa ffenna tugafuna. Prime Minister ng'awandiikira Speaker wa Parliament ku business eya wiiki eno. Era ebimu ku ebyo gavumenti by'ereeta mu Parliament eno wiiki eno. The Uganda People's Defence Forces Amendment Bill 2025. Eri kuno bagireeta wiiki eno. Nga bamaze okuwa ababaka akasente kati ekikulaga nti bye tubadde twogerako bituufu. Waliwo abantu abamu abatandise okuteeka ababaka ku kazito. Bannaye ssente ezo muzifune muzireete ffe zituyambe mu bitundu byaffe tulina ebizibu bingi. Bannaye temuteeka ababaka bammwe mu katego. Tembateekako pressure eyo kubanga zino ssente nkyamu ssente nzibe. Kati bw'ona ogamba omubaka wa ani yeese ebizibu bingi eyo gye tuva. Kubanga gavumenti yo teriiyo. Kati abantu mubaka gwe balabanga gavumenti gwe wajja otuukirira ku buli kimu. So pressures tulina nnyingi ng'ababaka. Naye tugamba nedda tugenda kutwala ssente nzibe nti olwokubanga twagala kukwasaganya nsonga zimu mu bitundu byaffe. Nedda zino ssente nkyamu ssente nzibe. Kyonna nabo ogenda ziwa accountability mb'ozigyeyo ng'omubaka ani agenda okuziwa auditinga zino ssente nzibe. Zaayisibwa zitya nga zigenda kukola ki. So tuleme kuteeka babaka ku pressure kuba tuba tugenda batomeza. Enkeera gojja okubanga oyanika omubaka nga bamukutte mukubba ssente kubanga buli abba ssente abeera n'ensonga lwaki azibba. Abamu babba batwale abaana baabwe mu masomero amalungi bazimbe ebizimbe bakole. Buli omu abeera n'ensonga lwaki abeera abba. Kati toyinza tugamba nti kati ensonga lwaki tubbe ssente zino tujje tukwasaganye ensonga ezimu mu constituencies zaffe. Ekyo tetugenda kikola. Balabe nga bagamba bagenda tutwala mu kooti olw'okubawaayiriza. Kati nalabe baasirise ddala General Museveni ng'avuddeyo nakkiriza ssente zino. Tetumanyi bakyali ku ki. Naye ng'Omuganda bw'agamba naazina takumba. Abagenda mu kooti mwanguwe oba mwagala ogendayo anyway. Waliwo bye twalabye abamu nga bagamba nti kakati ssente zino za kuyamba babaka ogenda eyo balondoole emirimu gya gavumenti eza parish development model. Ekyo kya bulimba kubanga ng'ababaka emu ku ezo ensonga ezitusasuza omusaala kulondoola mirimu gya gavumenti bwe bumu ku buvunaanyizibwa bwe tulina. Kyovudde olaba tusasulibwa omusaala okujja wano tuteese weekend ne tugenda mu bitundu gye tuva okuwayamuko n'abalonzi n'okulondoola emirimu gya gavumenti. Ogwo omusaala tugufuna ne allowance ezi. Kati kino lwaki baakoze ekyenjawulo? Kyanjawulo ki? Ate nga n'amakulu tegaliimu kubanga buli parish buli muluka baguwa miliyoni 10. Ate nga ssente ezo balina okuzikomyawo. Naye kati noga nti n'ababaka buli omu tumuwe miliyoni 10 ate ezo zaabwe talina nazikomyawo. Tekikola makulu n'akamu n'akatono. Twagala okusoomooza gavumenti ku classified budget. Emyaka 5 egiyise financial years classified budget zaakasaasaanyibwa ku classified buli obutabalika trillion 16 n'obutundutundu 8 16.8 trillion. Kiba kitegeeza nti buli mwaka classified on average buba obutabalika 3 n'obutundutundu 3 3.3 trillion shillings. Ezo sente zikola ki bannange? Nalaba General Museveni abyogerako ku bbaluwa nti kakati classified zituyamba kukola kino nakiri. Yes, buli ggwanga libeera ne classified naye okusookera ddala erina okuba nga bw'ogipima ne ssente ezigwa mu ggwanga eryo kikola amakulu. N'ekirala
classified eno ntalo ki ze tuli mu kulwana kubanga n'entalo ze tulimu South Sudan bajja wano juzi nga baagala sente budget is South Sudan Congo era wabeerawo sente z'enjawulo n'ebirala kasi zino zo zikola ki ffe tugamba nti zino sente zebabba mu ngeri eri organized corruption kubanga zino sente tewali azi auditinga n'abalina okuzi auditinga tebakikola akatiimu akalina okukikola kati zino sente zibabbiramu sente z'omuwomusolo bino ebintu bya classified era kyovudde olaba tugamba twagala proper accountability ku nsonga zino mwebale nnyo basebu yesibu era omuntu yenna eyagyeyo sente ng'alaba kati zimuzitooweredde bana esente zizeeyo nga bukyali nga obudde tebunaggwayo nnyo yes lwaki lisiti eno nkyagirina natandise ngamba nti olwaleero ku makya bali abantu 72 era olumaliriza wano lisiti tugenda gifulumya tugibaweeko Kajubi, those who haven't signed, we are going to release the list. Then you will see who has signed, who hasn't signed. You know, you'll be able to make that determination. Why not eat the money? I think I already explained that, telling people not to put anyone under pressure. Have MPs been called to receive the money? Not those that I've interacted with. Maybe those who are in the room, if anyone has been called, but you said go to hell, you can tell us still. You know, it's possible. But you see, of course, for many of us, they fear to approach because they know we are already exposing them even before they reach out to us. So they will not do so. But it's possible they've reached out. I don't know if anyone has been reached out to. They said, please come and collect this money. And you said, no, I will not. That's a determination we'll make along the way. Any plans regarding the UPDF Amendment Act? We are waiting to see what the contents of the bill are, because it's while it's lined up for this week, it's not on today's order paper, but we are hoping maybe tomorrow, because the Prime Minister committed its business for this week. So we are waiting to see the contents therein, and then we'll kick it off from there. Ensonga eza UPDF Amendment Bill tetunnagirabako kutegeera biki ebirimu. Weewaawo Prime Minister yagamba kigenda kujja wiiki eno. Ku order paper ya leero tekiriiko, maybe kijja nkya tetumanyi. Ne bwe tunaategeera biki ebirimu awe tujja okusimbulira.